Ya gembadde nnoonya mbuze munoonyeza mbuze naye azitidde olunaku terutambudde bulungi. Nyongera obbabuuzaako bannange buli omu gye yeekuumidde. Tubadde tugenda kuwayaamu ku nsonga z'obubbi obukenuzi ebyerembese mu ggwanga lyaffe Uganda. Naye omugenyi wange omukulu abadde alina pulogulaamu talabiseeko. Ngezezzaako okumukwasaganya wano n'abanga mbula bigezezzaako byonna nga wekisoboka. Birabika byandibaamu omukono gwa gavumenti muno mulabika mulimu muvumenti. Tebakyayagalira ddala ensonga zino tube nga tuzituusa ku kisenge. Naye nga kyonna kye kiri 2023 tujja kimaliriza. Bannange mbaagala nnyo bannayuganda buli omu gye yeekuumidde na buli omu waali. Njagadde nsobole okuwayawayaamu ebitonotono nga nze gwe mbadde nsuubira okumaliriza ensonga zino. Afunyemu ka traffic jam. Kirabika ensonga ziyingiddemu NRM n'atasobola kubanga atuuka mu budde. Naye nga ye mbadde nkyamulinze wenjogerera bino tukubaganye ku birowoozo eggwanga lyaffe wa gye ligenda, wa gye tuvudde, wa gye tulaga, era lwaki tuvaayo okwogera ebigambo nga bino. Ffe obuzibu bwe tulina nti Uganda ndabika nnyinza omukwasaganya katebe kijja kumbeerera kizibu omukwasaganya omukulu ono naye nga ate kwali awakinga. So kitegeeza ebintu bino byandibaamu emikono emirala. Okwogera bino tetweyagala kubeera wano nti tuvaayo kwagala abantu batulabe ku Facebook oba nti tetulina byakukola. Naye kituluma eggwanga wa gye ligenda ng'omusajja atufugidde emyaka 35 naye ng'ate lyeyongerako ennyika kulibbika bubbisi. Ffe bannansi nga tutunula y'ensonga lwaki tusobola okuvaayo ne twogera ekitono kye tusobola okwogera okusobola okulaga omulala ali eyo. So tomanya wakyaliyo abakyawagira enkola ya NRM nga bo balowooza yentuufu. Naye ffe abalaba tulaba ekintu gye kiraga nti kikoze kitya kiwedde. Museveni eggwanga lyaffe alibbika bubbisi. Ensonga lwaki tulina okuvaayo twogere buli gy'oli tosirika, buli munnansi gy'ali yenna tosirika munnange. Gamba omulala beera n'abanna bakugoberera nga 10 nga 15 oba nnyonnyole Mission 2021 omusajja tumutwale nkaguddeyo. Ebyokwogerako leero tubadde na bingi nnyo naye mbadde nninda omukulu Chris. Sitegedde kikimutuuseeko mu kkubo. Alabika afunyemu ka traffic jam n'atasobola kubanga atuuka mu budde tusobole okuba nga tuwaya mu nsonga zino. Twandyagadde okubuuza abakulu bekikwatako mu gavumenti, abakulu mu parliament ddala bo bawulira batya ng'abantu omuntu owansi ng'abonaabona. Kaakati kambawo ekyokulabirako. Twakaggulawo eggwanga lyaffe, tubadde mu pandemic, tubadde mu coronavirus. Naye pulezidenti w'eggwanga tavangayo nakola nnambulukufu kujja kwogera eri ba landlords nti baweemu bannayuganda ebbanga be baggulidde babadde tebakola, babaweemu ebbanga bajja kubasasula okulambulula nga pulezidenti. Ebimu kubiraga nti omusajja akooye eggwanga takyasobola ddifuga. Nga pulezidenti ovaayo n'enkola ennambulukufu n'ojja n'onnyonnyola abantu bo n'obaga bannange mulaba okusinziira embeera gye tulimu nti tubadde mu kalantiini, tubadde mu situation ya pandemic, tewali muntu n'omu ayina ssente kuba tubadde tetukola, tubadde tulya, tubadde tunywa, kitegeeza tufulumya, teri muntu n'omu right now ayina kasente. So president oba olina okuvaayo n'onnyonnyola eggwanga nti bannange ba landlord
mwesonyiwa abapangisa n'abalina bizinensi musooke mukakkane mulinda bajjako ssente oba omubanja kakadde example oba omubanja obukadde busatu myezi esatu kakadde omubanja obukadde busatu akusasulengako mpola mpola omukulembeze tasobola kuvaayo najja ndambulula ebintu ng'ebyo eggwanga nojja weesanga nga omuntu owansi atulugunyizibwa kati essaawa yaleero abasuubuzi bazzeeyo okukola naye ng'ate balandiroodi babagamba musooke musasule nze ndyoke nkuggulirewo kubanga emaali yo ngiterekedde ebbanga w'obadde nga tokola kati iri mu kalantini ye gye yali ssente yazijjawa oba mukiraba ssente yazijjawa kitegeeza badde takola then nenvayo n'ekirowoozo nti lwaki gavumenti ssente yarisiivinga ssente nnyingi eza coronavirus ssente ezo baaziwa buli gavumenti baagabira buli gavumenti Museveni beewola ssente empitirivu bazituddeko lwaki tebavaayo kwezimu ku ssente ne bagamba nti bannayuganda babadde tebakola babadde tebalya babadde tebanywa babeera mu nnyumba tebakola banywa bunywi tebayingiza oba okitegeera bali bubi tubaweeyo ku kalooni buli muntu kagenda okugenda asobola okufuna looni eri zero interest eyo ya gavumenti esobodde ogiprovidinga okusobola bannansi baayo okwekulaakulanya okuddawo okukola ki okutereeza embeera kubanga embeera gye tulimu mbi kaseera ka pandemic sente baazibawa basobole okuzinjectinga mu bantu babeere obulungi babagulire emmere babawe eddagala naye ye n'abamafiya be sente bazikakkanyeeko baziridde oba mukitegeera Uganda so ebintu ng'ebyo byebituluma nga ffe bannayuganda ne tuvaayo ne tugamba no ekimala kimala eno gavumenti ya President Museveni tekyasobola kuba efa ku bantu baayo yo yeefaako nga yo n'olubuto lwayo byebitwogeza ebingi byebitusiibyanga kugamba tetuteredde munnayuganda weetaagisa ekisinga eyo gavumenti buli gavumenti nga yo eyina ensimbi Uganda nsingagga tuyina gold tuyina amafuta tuyina n'ensooses ez'enjawulo oba mukitegeera bannayuganda esobola okuprovidinga n'omuntu okubanga emuwayo ka grant buli mwezi ku bannansi bannayuganda example abatakola oba abaana abazadde naye gavumenti sente zonna zonna ekolekitinga ekola ki deni ggwanga kyeryo bufuzi kyobo so bannayuganda byebintu bye tukooye era byebitujjayo ntugamba ekimala kimala bannange people power NRM twagala tujikuba ekigo mu 2021 buli muntu yenna yeberere muntu tukooyo obufuzi bwa NRM buli muntu yenna agambe munne buli muntu yenna yeyita owa NUP afune abagoberezi bannabalala abasukka 10 ku 115 abagambe nti under umbrella buli kimu ekintu ekiggwera nabagambye bannayuganda akalulu tuyina okukakuba ne tukakuuma ne tulinda ekiddako tetukkiriza this time tugenda kuyitibwa abasiru mu nsi yonna tetukkiriza this time ekimala kimala bannayuganda oba batutta oba bakola ki ekimala kimala tetugenda kubeera mu gavumenti nga buli kifo ekisava buli mulimu gonna gwa munyankole be baleeta okusosola si ffe tuleese okusosola tetugenda kubeera mu nsi nga buli jodda munyankole genda mu Uganda Revenue nambuulira buli wodda wonna munyankole fa amafactory gaffe gonna gasaanawo essaawa ya leero President Museveni yeeyo alinga yakazuukuka alinga yakategeera mbuno Uganda yeetaaga amafactory Uganda yeetaaga kino emyaka 35 gy'otufugidde ssebo taata ebyo tobirabanga amafactory wagasangawo n'ogatunda abasajja abaali ab'amaanyi baggwawo tyalamba buuze WBS eriruddawa njagala mbabuuze nti no Uganda ki eno sembule eriruddawa
amafactory gagwa buli kimu kyaggwawo tewaliwo kiriwo ffe twali tulima emmwanyi twali tulima kotoni ebintu byavanga mu Buganda byaliwo naye kale essaawa ya leero mata nyama eri katale muzigo ddala tulagawa mu Uganda eno tulagawa so bannange buli omu gyali eyo mu Nansi tweberere mu 2021 mbagala nnyo bannange Chris ensonga zo tugenda zikolako baba ojja kunnyonnyola abantu ejja bannyonnyola gy'obadde wabulidde naye nga nkwagala nnyo muganda wange buli omu agambe munne NUP ekigwera under umbrella 2021 people power our power